bwatyo bebo beyayita. Ate beyayita bebo beyatukuza. Ate beyatukuza bebo beyagulumiza. Ekyo ky'ekigambo ky'Omukama. Abooluganda muneegatteko okwaniriza amawulire agasanyusa. Essanyu ly'amaanyi lya kubasaba Bakristu yimirire. Kadde kakwaniriza kigambo. Ffenna tuyimirire. Bakristo nga lwe tukomala. Ebisimire mu nnimiro omuntu bw'abizuula abikweka ate olw'essanyu agenda n'atunda byonna by'aba nabyo n'agula ennimiro eyo era obwakabaka obw'omu ggulu bufaanana ng'omuntu omusuubuzi anoonya kufanana ng'omuntu omusuubuzi anoonya amalulu amalungi kwasanga eddulu erimu ery'omuwendo omunene n'agenda atunda byonna by'alina n'aligula. Ebigambo by'evanjiri eno bikomye wano. Abooluganda mwenna nziramu okubaaniriza mu biti byaffe nga bwe mbimenye abasaserdoti tukulembeddwa chaplain waffe Reverend Father Dr. John